Oli ku exclusive media mumala nsonga eno ye YouTube channel yaffe gwatanaba kubanga o subscribinga nkutegeeza obenga okikolako mu bwangu ddala ddala amawulire getuino nako olwalero ganti sanno gati esiza ddala eby'omukulu jeno Salim Saleh byo byongedde okubanga bitabuka in fact kyandibanga wachaliwa question mark naye nga njagalo kutegeeza nti bwino owentisa azuse kubulamu bw'omukulu jeno Salim Saleh era nga amawulire getufuna agavaayo gagamba nti omukulu yandibanga munnaye ebibye bye ebibye byandibanga nkuleetedde akatambi ak'omukulu Fred Kajubirumbuye agenda kubanga akunnyonnyola ku biki ebigenda maaso ku bulamu bw'omukulu jeno Salim Saleh era nga agenda kubanga akutegeeza obulamu bwe we buli na ki kyaliko na ki ekigenda maaso we twogerera essaawa ya leero watogerera essaawa zino okusinziira ku information gyefunye okuva mbitongole byonna kubaka tindi ku ground nonya omusajja omusomali exactly wali na ye mpise mu bitongole byonna omuli Uganda Land Board omuli mu Register of Companies omuli malwaliro ag'enjawulo n'omuli bitongole byonna n'amakampuni ngenzo kizula nti woyita mu Uganda Land Board ebyapa byonna ebiriko ebaddeko jeno Salim Saleh byateekebwa mu dwa transfer byava mu Salim Saleh makampuni agasinga obungi gava dda mu Salim Saleh ne gatransferingibwa business esinga obungi bazitadde ku nyondo zitundibwa kitegeeza ki mukubire mukama mungaleza amanyi okukolima kwa mwe n'okunyiga kwa mwe nabagambe ettabi eribu linaatera okukongokako ettabi eddene linaatera okukongokako batya buti kuvaayo kwogera kituufu kalana yaffe twabayiga ennaku zino ekigere webakijjawo tukizza n'ekyenjagala okubaga bannayuganda buli abadde amanyi nti Salim Saleh yakubba ettaka Salim Saleh yakuttira omuntu wo teeka sente zo mu kabokisi wali so ndo bota teka kikumi kiteekewo oba oteka olwatano lutekewo oba yakuttira muntu lutekewo kubanga olwotira ogula enkoko onywe ebbiya okuba embuntu kino nkikubuulira nga nzinze nkyogera bano ebajja ekigere bakitu kanaku zino baateekawo katere ku nsonga za Salim Saleh bataddewo katere kuba balina okusooka okunoonya ebuzizi yonna ttaka kiri yasookerako kugula ebintu ebiri luddawa buli kimu kyonna bagende okujogama nti breaking news omuntu ono bwati guweddemu nga bamaze okukuŋŋaanya buli kimu kyonna nga bamaze okiteeka balina okiteeka naye nga njalabbaga buli muntu yenna yakosebwa nga yakosebwa omusajja omusomaali nkugamba tandika okusevinga sente zo wali tandika okutegateka sente zo wali ez'okugula omucyomo ez'okugula ekita ky'omwenge ez'okuteeka diski wantu mugenda kuzina amazina mufe ekyo nkibagambye so kati temutegana bana basajja oneeka ennyina bagamba bamuwayalinga oli ye ono muhoziraga naye yali awutabitegeera the reason as to why muhoziraga is quiet kubanga akimanyi oli yabadde menta Salim Saleh yabadde menta ate nga abadde ne gavumenti eyiye ng'omuntu kati bali desperate mu struggle neyo ganti power struggle bali mu desperate nyo tebamanyi kikiddako bali desperate tebamanyi kiddako bali desperate tebamanyi kiddako kubanga osobola okuba na buli kimu kyonna naye tosobola kuba na budde osobola okukola buli kimu tosobola kuba na budde osobola okuba na buli kimu ensimbi amayumba na buli kimu naye tosobola kuba na budde tozanyisa obudde mbawaddeko ku source gye nakakuŋŋaanya sofa
tereka sente za mumozi tereke mpola mpola sonda chikumi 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 ezo kunywa ndume ezo kunywa simanyani mutegeka umuteke sereza mwao mpola mpola muzitegeke bale bavira yo gamanti kubaka tufeche chibatu manyiko nafe tubabala batubala wana vira yo okumwebe kila boke njini nafe tubawadeko priyambo tubawadeko chibategeza anti bobe njini tuwagala beya bizize chinti tutuja alababi za maulile gabu nenga zijala baga buligu ya tusake chizivu yena sonda sente gubatu sake chizibu chona sonda sente uyo kaseta avago reason being ono abadene 70% mukono kwa dynasty ono abadene ama je 60% aga UPDF nga gage aga fandinga ono etaka lya Uganda nge gwanga alinako ebitundu anambitano kubulichikumi etaka lya Uganda nga Uganda ali owninga 45% Omo chitegeera kachi badine bulungi omusajja gonjogera ko Salim Saleh mu government abaddazanya 70% politically yabadde agula buli politician yenna okuva ku chairmanero C1 chairmanero C2 chairmanero C3 ba kansala ba MP ne ba politician bangaya bateka mu sente yenga je yabadde akolo mulimu ogwo abadde ina amagye bitundu nkaga ku buli kikumi nga yagafuga agage agage gabadonga yagafandinga oyo yabadde asalawo nabane bagenda okubeera ba minister part of it era ono ettaka lya Uganda lyonna alina 45% nga libadde lirye 45% nga ne bajeti ya Uganda esoma buli mugwomukaaga abera kono omutemo ogugwe ebitundu abiri bitano ku buli kikumi ku nsindizo muwo musoro nga inake ebitundu abiri bitano ku kikusende ze basoba budget mu parliament wali nga inake ebitundu abiri bitano ku buli kikumi joyo nesali n'omuga jonyo kasoda owanyo kasigala tacha asobola kanywa n'omugambo wa ekiwojolo kikina gantai sisi ensinzibu ensi tumenyera bwerere n'otunulira abantu nga batta abantu batambula ne mundu bakaalakaala bawamba abaana b'abandi okatiima n'abasajja kikiki ensi tekungula tugikyalako bukyazaako wayagivirwa n'enfuduza emmengo zituuka ne zifa naye Museveni gw'olowooza ogenda kutwala w'ensi eni n'okinywa abantu n'obatta oyina naavu ekizampu ezikwetolodde muto owuuli wali tacha asobola kwogera kigambo kyenkyonna tacha asobola kwogera kigambo kyonna nina otula n'ogati gundi mumutte gundi mukwate mujja kunoonya reconciliation nga tizi impossible Museveni ojja kunoonya reconciliation nga no one is going to reconcile with you because you fail to understand nti Katonda akuwadde chance Mayiga njagala kutegeeza kwoli kuno okulemeza Ssaabasajja Kabaka kutagenda kufuna bujjanja bikiyamba ani fogwaffe tugukoze tumaze okumulisaako ettaale kula ekumuli mwesipoteze nezo mukisaawe Nambole omu kisaawe kya Manchester be Madrid nezikubadama pya tukuta Katonda kugenda gati simanyi Ssaabasajja Kabaka simanyi ya gudwa simanyi araje miyake ena araje ya rumu mtu tawona ate mbu wangwa omuntu wa mugonvu tumuleta mu public bobo gwe nyi gwo muwebula gwo muleta mu public ngamurade gwo muwebula sife wafe tukuba mulango kutakungula Ssaabasajja Kabaka nkubuli ya mayiga toyina kyogenda gamba mu muganda wa deno ate kati nkubulira bakulinze bwongereza amajiba agaguze dda mu Walmart amajiba agaguze dda mu Migros okimeche kitegeeza amajiba agaguze dda mu Walmart baga guze dda mu Migros baga guze dda gali maka gabantu bakulinze bachi bali ndu banali kubira kubutida bakulinze Sweden baga guze dda bakulinze Denmark baga guze dda ebungereza baga guze dda yo mu America bambi ekyo kyo kirunjo chimanyi kusata leja kigenda kutokotanga siku kisani kide bakulinze atene season ozimaye kasaba sababu bawa permit mwe kafasi uli wa kubeji toda wogenda muvunanira
Situla saba sadya kabaka ngenda bujisimu fungize afumage dafuno bujanjabe. Reason being, but politicians tewazi janja wa Uganda batu baba janja dabu niate saba sadya kabaka njini nsi no mulemeza wa atude ayerie ogenda tuga ambache mkulu ogenda banga ambache baganda. Ogenda baga ambache abaganda emyaka na ogenda baga ambache